Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo liyitibwa kanyeebwa. Kanyeebwa oyo mulungi nnyo ku nsonga y'okuwoomesa abakyala. Njagala tubeere nga tumutunuulira. Kanyeebwa ki g'olina okukozesa? Kanyeebwa ono ng'oyagala akuyambe ku nsonga eyo, okwekolako saaviisi ku nsonga eyo ey'okuwoomesa. Bw'oba oyagala kanyeebwa ono akuyambe, oteekeddwa kumukuulayo yenna. Kanyeebwa oyo obeera oteekeddwa kumukuulayo yenna nga bw'olaba, omuggyayo yenna era nga bw'omukuddeyo beera ng'omwozaako bulungi nnyo n'oluvannyuma muteeke mu kantu, teekamu otuzzi beera ng'omuyenga, muyengere mu tuzzi. Bw'omala omuyenga beera ng'omusengejja N'oluvannyuma beera ng'otawaaza eddagala eryo, litawaaze ng'otuzzi otuyingiza munda. Olunaku osobola okutawaaza emirundi gy'osobodde naye ng'ewasinga obukulu wano nga munaatera okusisinkana n'omwami wo, beera ng'otawaaza eddagala eryo ligenda kukuyamba kwegamba weekoleko saaviisi ku nsonga eyo ey'okuwoomesa. Beera nga weekyusakyusaamukko ekyamazima singa onaatawaaza eddagala eryo Ogenda kukyukira ddala omusajja ono w'anaaba akwebaseeko ajja kukuwulira ng'oli wa njawulomukko. Ekyo njagadde mbeere nga nkikubuulira. Naye ng'ekikulu kya byonna bw'oba ogenda kukozesa kanyeebwa oyo ku nsonga y'okuwoomesa, mukuuleyo yenna, mukuuleyo yenna n'akati ako akayingira mu ttaka nako kayengereko. Bw'onaakikola bw'otyo, kanyeebwa oyo ajja kukuyamba ku nsonga y'okuwoomesa. Kanyeebwa oyo ajja kukuyamba nga bw'omulaba ku nsonga eyo gye mba nnyonnyoddeko. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mubeere bulungi mweraba.